Ekitongole CPA Institute of Certified Accountants of Uganda kifulumizza ebigezo by'abayizi abaatuula mu lusoma olwakomekkereza omwezi oguwedde omwaka guno. I declare the results of the September 2022 diet of the Certified Public Accountants Examinations released. Thank you. Abayizi abeewandiise okutuula ebigezo baali 1355 ng'ebitundu 94 n'obutundu 7 bwe baatuula ebigezo. Masomo ag'enjawulo nga Derek Nkajja bw'annyonnyola. Okuyita ebibuuzo bino kwakkamu bw'ogeraageranya ne n'ebyo ebyakolebwa mu maaki, tulabye nga emisomo gyaffe egy'enkalakkalira emisomo egya ekifuula ba accountant abasinga era bagikola bubi muli financial reporting, management decision and control, advanced financial reporting, advanced financial management, nekulimu ekibuuzo kyaffe ekisembayo integration of knowledge, nakyo kyakolebwa si bulungi kyakkako. Nkajja era alaze okunyola olw'ebikolwa eby'okunyaga kampuni ensimbi nga kino akitadde ku bantu abakola omulimu guno ate nga tebabangulwa bw'ati n'abakubiriza okufuna obumanyirivu obumala. Nze buli lwe bagamba accountants abulankanyiza ssente nkebera olukalala lwange nga simulabako. So accountants batono ddala ababulankanya ssente, naye abantu abeeyimbise omulimu gwaffe nga ba accountants be bafumuganya omulimu gwaffe nti ba accountants babulankanya ssente. Ekitongole era kyakutongoza syllabus empya ng'enteekateeka eno yanditaataganya okutuula ebigezo mu maaki w'omwaka ogujja. Josephine Lunkuse yakusakidde ggule lino.